Enkya ya leero bazzukulu ba Mugema abeddira enkima bakuŋŋaanidde ku lutikko e Lubaga okwebaza Katonda olw'okubakuumira awamu ng'ekika n'okwongera okumusaba okubalungamya batwala ekika mu maaso. Omutaka Mugema Nsejjere Charles Mugwanya akulira ekika kino mu bubaka bwe akubiriza abazzukulu okwongera okubeera obumu nga mu kino ekikalo ekijja okugenda mu maaso. Tusonyiwe buli muntu asonyiwe munne, buli muntu ayagale munne, kubanga ne mbeera nga muli baluganda naye nga temwagalana. Tuli baluganda, njagala tubeere bankima nga fenafena twagalana. Father Anthony Musala akulembeddemu ekitambiro ky'emmisa kino nga naye muzzukulu mu kika kino alaze obwennyamivu ku bantu abataputa obukyamu eddiini nga bayita obuwangwa masitaani. Nze ndowooza nti eddiini n'ebyobuwangwa bitambulira wamu, balinga balongo, kubanga era eddiini ey'obukristu yajjira mu byobuwangwa by'abazungu. Eddiini ey'obusiraamu yajjira mu byobuwangwa by'abawarabu. Ekitegeeza nti eddiini n'ebyobuwangwa tebisobola kukola ki? Kwawukana. Kaakati n'ebyobuwangwa byaffe ng'Abaganda oba ng'Abafirika tulina okukkiriza n'okumanya nti bintu bitukuvu. Agamba nti singa abantu beeyambisa eddiini okuza ebyobuwangwa n'okubinyweza, Buganda yakugenda mu maaso kuba byombiriri bitambulira wamu so tebikontana. Eddiini zino ze twasenga oba ezajja okuva ebweru zandibadde zituyamba buyambi okutuukiriza ebyobuwangwa byaffe n'ebyennono zaffe so si kubijjawo, kubanga nabyo birina omugaso. And kisoboka nti bino bye tuyize okuva mu bazungu n'awalala bisobola okwongera omutindo gw'ebyobuwangwa byaffe. Byaliwo ebyobuwangwa kati tufunye ebipya, so ekipya we kijja ekikadde tetukidibya. Sabaganzi Emmanuel Ssekitoleko era ng'ono ye Katikkiro asooka ow'ekika kino yeebazizza bajjajja olw'okufaayo okunnyikiza enteekateeka z'ekika mu bazzukulu ate n'okubaagazisa ekika kyabwe. Naye twandi ekinyumye kyaninyumye nnyo okuyita Namuli, okuyita Nagawa, okuyita Nankindu, abankima nite butera gawulira nga mulize mu lukiiko ne mubaayo ne Ssekitoleko oyo mbaka olunaku tebakiika mu Paalamenti, mubeereeyo munyweze ekika kyammwe bamanye gye muva. Bwe mujja okulabira bajjajja bwe b'amasiga amuze okuteesa mu kika ky'enkima ate n'ewammwe mupyaza bemuteese. Abamu ku bazzukulu okuli n'omubaka wa Bamunanika Robert Ssekitoleko bakubirizza abantu okwagala ebika byabwe n'okubiwagira ate n'okusomesa abaana ensibuko yaabwe byongere okuggumira. Abaganda mwenna n'abatuwasizzaamu kati mwafuuka Baganda, muve mu busongo obutonotono, buli omu akolera ekika kye ne bw'oba oyina Namuli ng'olina gy'ova. Tubadde wano ne namwandu wa mugenzi ow'ekitiibwa Daudi Ochieng, ye Namuli. Abaleero muteekawo obusongasonga, twagala kulowooza nti olwaleero bwe bennabenna tuzze obbalaga nti ne Katonda mu bika byaffe gy'ali. Misa eno yeetabiddwamu abantu ab'enjawulo mu kika kino okuli Namasole Damali Nantongo, minisita w'ebyenjigiriza mu Buganda, Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma, Oweekitiibwa Hassan Mutasa Kafeero, Oweekitiibwa Christine Nagawa Mugera, abakulembeze b'eddiini ne mu gavumenti eya wakati mu kika kino n'abantu abalala era basonze n'ensimbi ziyambeko mu kuddukanya emirimu gy'ekika. Doreen Nakajiri, BBS Terefaina, Gambuuze. Kale kakati ya